Aspiring for excellence. Chinana Momorana kutuzemana cha Basa Farma Radio Uganda umuja uliza nate program echote kwa manyumba CBS unakuwa mukaga isawa 12 n'ekitundu tuyina abavuko na kulwayo mu kyoto abasesa balero banyirivu basibya kabidi batemagana balinga abasuze musuku wa dodo anange ngabo temagana nnyo kale program echoto yino nze Sega Ilias ba producer wange mulengera wo Julius Mulemi na yange Kellen Semba Jujura kona tugera kwa twatwala mu program echoto kino kyeki echoto ko tubeera ne tusanyuka ne tudigida ne tutuzibwa ne tulungamizibwa ne tubuulirwa ne tugunjulwa mutegede omwana nga ayagala okubeera mu mbeera ennungi oteekeddwa okutula ku kiki oteekeddwa otula ku kyoto kale bane mwabanyirira we mutyo mbadde tusanyuse okubalaba tusanyuse okubasanga ssebo bannaffe muvuddewa tuvudde Lugojo Emukono Mutagwe wa Ssekiboobo Lugojowa Emukono Mutagwe wa Ssekiboobo mwe baani abanyiridde bwe muti Abayizi ba Mount St. Henry's High School Emukono Mutagwe Emukono Mutagwe yesebo eri gye bagamba wagira egundi eri gye bagoba abantu babagoba babatwalawa babatwala mu droni babatwala musepiria kale tuyazeke kakati yo nepogwa CBS mwalimu zekona mwalimu zekona kali kakati mu kyoto kino tubeera ne bandafa batukulembera ndi atukulembedde mu okujja nze sebo gwinyabo nkuwadde omuzinga luguli ogwo neyanzanye sebo nyabo gwana erinnya lyange nze Natukunda Shamsa Zuwena Natukunda Shamsa Zuwena obeerawo mbeera Kireka bakuzaalawa banzaala Mbarara nkulaba wenonyirira onywera kututa okera n'okwesiga omuzigo kale kakati bano kiki ekibalesona omusesa w'ekyoto sebo kulembedde bannakyaggwe bannange bano okuva ku Mount St. Henry's High School Emukono ng'ekitulese wano olwaleero tuzze okuyiga engeri omwana gy'alina okweyisamu okusobola okubeera omuwanguzi mu bulamu bw'ensi eno nga tuyita ku kyoto ekyoto kyekinyabo ekyoto ly'essomero ly'omwana erisookebwako okuyigirizibwa empisa kyekyo essomero omwana likola ki erisookebwako okuyigirizibwa empisa tweyanziza muna bwe bali kwetikka banno okubaleetako ewa kabaka ate kisonyusiza nnyo okuba nti ow'embarara yakulembedde abaana ba Ssekiboobo kale kakati mu kyoto kino tubeera nkye tuyita okulamya okola ki okusobola okutegeera obuvvo n'obuddo bw'abajjajjaffe engeri gye tutambulamu ng'Abaganda tumanye ensibuko yaffe tumanye ebyaffe ate agero tulamizaamu olunaku olwaleero banaffe yegwe ekozindala nze Kajimu Akram ndi mutabani wa mwami Kajimu Faizo ndi muzzukulu wa Isibira Ahmed Kalungi Makinje Kyaddondo ndi muzzukulu wa Lubobo mwalimu Mustafa agalamidde Luhalo Mbarara bamunju ya Kajimu Faizo bamujja lwa Isibira Kajimu Ahmed Makinje bamunulirwamu Lwamunda Kalebu bamutuba gwa Nampagi bamusigalya akawoya abakazi lwendo ebumpenje neddirange yakabbiro ku nguvu ombala guvuga nti tatula asumba busulumbi
tutulifu mutali kyalitto jajja wakasole ye kasujja ebusujja bumpenje busiro mama y'omumbeja nasuna Rachel n'olwekyo ndi saava tweyanziza munaffe saava mumukwirira omusajja oyo saava kagimu faizo mwana wa mumbeja mulabye obadde mmanyi omwana wamumbeja ayitibwa saava omulenzi omuwala ayitibwa ani kale tweyanziza munaffe nawoze tulageemu muganda nze Ziwa Steven ndi mutabani wanje John Bosco agalamidde ku mutala n'amawojjolo mu Kyaggwe ndi muzzukulu wa Ziwa Joseph Musoke agalamidde ku mutala n'amawojjolo mu Kyaggwe nva mu nju yanje John Bosco agalamidde ku mutala n'amawojjolo mu Kyaggwe nva mu lujja lwa Leniga n'afa agalamidde ku mutala Bajjo mu Kyaggwe nva mu lunyiriri lwa Kibira Ekalaji mu Bulemeezi nva mu mutuba gwa Kyomya Ebajjo mu Kyaggwe nva mu ssiga lya Muyomba Ebuyomba nva mu kasolya Kambaziira ebuli mu Kyaggwe neddira Nnyonnyange akabbiro ku nguvu mbala gwaffe guvuga nti bampa omuggo neweekere mu Kyambadde mu Kyambadde mulimu ki Nantyengo Manga Nzaala ye mukyala Nasuuna Lidia ng'ono yeddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka era nga muzzukulu wa Nankere Ebukerekere munkubire nga musajja oyo ogambye muzzukulu wa Nankere gwe nze ndi muzzukulu wa Mbaziira muzzukulu wa jjajja Mbaziira Kakooto ebuli mu muki ebuli mu Kyaggwe bane mwebale nnyo mwebalire ddala okujja okutulamizaamu mwena okumanya okulamya kakati ekyoto kino tubeera nkye tuyita oluki olufumo naye mutegedde amakulu g'ebika byaffe omuntu yenna olina okumanya amakulu gaki ogenda kujjawo newakabaka okuweerera naye onooba tolina kumanya ebika byo kabaka agenda kuweerera atya nga nawe kenyini nti weemanyi olina okumanya omukulu w'essiga ow'omutuba ow'olunyirimu ova otigiire maama ne taata byonna bikola ki engeri bwetutambula kale bwe bitutambula 88 kya Basafama Radio Buganda program ekyoto kwe tuli ngera olunaku lwaleero abaseesa be tulina be bannaffe aba Mount St Henry's High School okuva Mukono mu Kyaggwe wali ewa Ssekiboobo sebo ogenda tufumiramu tufumire tulye awo olwatuuka Oluganda ng'otulabira waliwo omuvubuka omutonja Sabiggu ng'erinnya lye Wakayima abeera ku kyalo ekimu ne jjajjaawe naye enjala yatuuka n'egwa nga tebalina kyakulya jjajjaawe kyava kukunulayo ensigo y'obunyewa bwe yali yatereka n'agikwasa Wakayima agenda agisige esobole okubajja mu njala Wakayima yatandika olugendo lwe olugenda mu nnimiro naye abaagenda kyabasanga abalina kasooli waabwe anyirira okufa obufi era teyalonzalonza n'abasaba bamuwanyise abawe ebinyeebwa ye bamuwe kasooli ne bamukwata kasooli ne bamumuwa ne batwala ebinyeebwa kasooli yenna n'amwebulizaamu n'okwesanya ne yeesanya nga yeddira waka ng'asirika wayita akabanga jjajjaawe amugamba Wakayima genda osole ku binyeebwa kyemali kati bituuse byengedde genda osole ku binyeebwa ebyo bye tuba tulyako Wakayima ne bimusobera omutima ne gumukuba okufaako obufi neera yeekaza n'atambula naye aba atambula kyavaako ku musiri ogwali gunyirira ogw'ebinyeebwa ngera bituuse n'okukuula n'abikakanamu n'asooka abikuula n'atwalya jjajjaawe mwattu jjajjaawe yasanyuka nnyo n'amutendereza okukola ennyo nga bwali omukozi era n'amwebaza nnyo era n'amugamba n'ekyokolanga bwe batyo n'enkya yaddayo naluli n'addayo mwattu yaluka yafuula akaze nga bw'agenda mu binyeebwa byatamanyi nannyini byo ye bw'agenda bw'aleeta be balya nannyini binyeebwa lumu aba ayitaayita kyava agwa ku binyeebwa bye nga n'ebisinga obungi babisola neyebuuza ani yasola ebinyeebwa byange byatanyamba akukuna kusimba era kyeyakola ng'agenda ku muganga ng'afuna ddagala ng'aliteeka mu binyeebwa mwattu bw'aliteeka mu binyeebwa nga yaddirawe nga yeesigikira Wakayima munnaffe zimuleeta azemu yeesolesa mu nnimiro y'omusajja akula binyeebwa olusiku olwasooka ng'ebinyeebwa bimukwata ng'atandika kuleekaana abaaye mu nnyambe ng'ate waliwo ayamba mwattu nannyini binyeebwa ye yajja ate okutaasa bamubuuza ssebo gobba ebinyeebwa byange ng'atandika kwebuzaabuza omusajja akwata mbooko gwali gwa mutubawo ng'agwawagula bulungi ng'adda ku Wakayima ng'akuba
yakuba Wakayima akabanga akawererako ddala n'amyuka akabina okukira ennyaanya laba Wakayima wadde waka yajjawo amaaso yagakuba akabina akaali kamyuse ng'amugamba Wakayima ng'omyusa akabina ng'amugamba jajja tosobola kubitegeera ng'amugamba Wakayima nedda akabinako nkeegombye ngamba nedda jajja kabina kange tekamyuse lwa bulungi agamba nedda nze nange kange najagadde kamyuke bwe katyo ko ye nati bw'oyagala bwefunira akago k'omupeera kasobole okufa obulungi okaleete nze nkulage jajja Wakayima naye ng'aleeta kago ng'Akayima amugamba galamira ng'adda ku jajjawe ng'amukuba yakuba jajjawo okufaako obufi yamukuba n'amukuba n'amukubira ddala n'amukuba akabina ne kamyunde akali kakayagala okumyuka kaddugala buddugazi ngeno bwalajana bannaye Wakayima ozita yajja agumaguma omyuka akabina Wakayima ozita yajja agumaguma omyuka akabina mwattu yakuba jajjawe n'emboka ezasigawo ne zikwata ettaka akabina akaddugala kiwenjokerera akabina ko kasiirivu era nange naleka bagenze kumunyiga neneddira emukono mukyagwe ku Mount St. Andrews High School emukono nesomera ekitabo nange awo bannaye we nalabira. Kale tweyanzege munaffe igwali erinnya nze Kalungi Frederick we bali kutufumiramu Wakayima jajja Wakayima n'emyuka akabina kabubaasi nyala kumanya okusola ompulira ekigambo olufumo okusola kiki okusola okukuula ebinyeebwa okukuula nga bituuse kale tweyanziza olulimi olw'okukuula ebinyeebwa kale ahamba naffe muwulidde olufumo lwaffe yesebo ani makulu ki ge muyina ge mufunye mu lufumo lwa munaffe lwatufumye nnyo jangu otubulire makulu ki gofunye amakulu genzigyemu okulekerawo okwegomba kubanga jajja Wakayima yeegomba akabina ka Wakayima kamyufu yamaliriza kagubasi nga tamanyi nange eki gye kamyusi okwegombagomba abaana abala mwegomba nnyo ogenda nobeera awo nolengera muno nga ayambadde akagoye sikati kampi naye njagenda nogenda noleka engoye ennungi mu maduuka nogula obugoye okulaki bukookoonyo mbulwokuba wakeegombye si birungi banna nyabo nze kyenjize mu lufumo olwo obutabeera mukumpanya nakweyagaliza gwe wekka kubanga Wakayima yagenda okusimba ebinyeebwa olwokuba nti ye enjala yali emuluma nakola ki n'awanyisiganyamu n'abalina kasooli n'amulya yenna n'atawalirirako ku jjajjawe ate nga ne jjajja naye kirabika enjala yali emuluma kubanga ebinyeebwa yayerekeza werekereza babisimbe bibayambe mu biseera ebijja mu maaso. tweyanzika omukyala bwali nze n'aba West Petro kale tweyanzisebo makulu ki gofunye makulu genfunyemu okuba omugumiikiriza singa Wakayima yagumiikiriza n'asimba ebinyeebwa ebizo byonna byeyafuna teyandibifunye obugumiikiriza kikulu obugumiikiriza kikulu tugumiikirize tujja kutuuka ku biki ku birungi mulekeraawo okubeera nga muwankawanka nga mukyali baki kale tweyanzisebo tweyanzike kale tugende mu kyoto kino tubaamu olunaku lwaleero tugenda tujaguza bataata baffe bali mu kujaguza olunaku lwabwe olunaku lwa bataata lwe tuyita Father's Day Father's Day kakati bataata mulina kyemu abategekeddeyo yesebo mulina tulimu abategekedde yesebo babweko obubaka bwe bamanyi abataata yesebo obubaka musobola okububawa yesebo bwayise muki mu kitontome twagala batontomeremu bategeere kale talatawo omulembe guno abaami n'abakyala abakulu n'abato abateza amatu mwatutubagala nnyo mu linnya ly'omutozi naye tuli banyivufu abaana b'omulembe omutebi ensonga ezitudde olwaleero bitutami tuliko era katogere abazadde b'omulembe guno nga mutama ate ekijja ku bataata kyesitaza anti mwe temukyafaayo okufa abaana bammwe mutusuuliridde obudde mutuwa bampalo ne mutulekerera ffe nga tetulina agamba kyokka bataata ab'edda baali bataata ddala baavangayo nnyo eri amagujje gaabwe ng'obudde bwe babawa babubawa ddala era nga bafaayo nnyo babateeketeke ebyo bataata b'omulembe
mulembe guno tebabitegeera bagamba obuvunanyizibwa kubuwa bamama olwo nno n'abakozi baluka balwabwe obwo obuvunanyizibwa mubabalekedde olwo nolaba kabweya nokonewakeeyo anti omwana ayenoneka taata tafaayo ekyo si kirungi ab'emikwano ensonga y'abataata abedde ekyayimiridde ng'ekyokulabirako emito emito eri abalijja abedde abawanga obudde eri abaana baabwe ne babaligiriza egy'emikono ngamba emirimu ne babalungamya mu nsi eno ne bayigaso ne bafuuka ab'omugaso ennyo mu nsi eno olwo owulira bye boogera weesikamuso amaanyi sirina n'obudde sirina nze ngenda ku mulimu ne bwegayirira obudde bwa mirimu wamma abataata baffe abalijja ngamba emito emito egyaleero ensonga eziriwo muzibulidde tusaba bannaffe muzitereze tukolere bajjajja be bakolanga tusobole okuzimba eggwanga etterekevu abaana tubateeketeeke bulungi nnyo mu byobuwanga n'empisa zaabwe beeyagale mu by'ennono eyeyisa mu bantu abaana mubawe obudde mubalabirire mubafeeko tuzimbe eggwanga eryeyagaza awangale lukoma nantawetwa mweraba kale mweraba mugende mwebake tweyanziza ekitotome kyaffe ekyabataata bataata nga mujja kuza olunaku lwammwe olunaku lwalira abaana ba Mount St. Henry's babalekedde obubaka abaana mubawe obudde abaana mubateeketeeke mu bulamu obwa bulijjo nabo basobole okubeera abawanguzi mu nsi bibaluma naye tebasobola baatula bibaatulira okujjako okukozesa omuleeretu guno obwakabaka bwe yabateerawo okusobola okutuusa obubaka obwo naye nga balina okusomezebwa mu bulamu bwabwe kale bataata baffe mu bannyo batuusako baka tweyazeege era nkakasa babuulidde bulungi 88 akasoze namba kyabasafama radio Uganda programu ekyoto abavubuka betu nabo be ba Mount St. Henry's High School okuva emikono mu Kyaggwe mu kyoto kino tulinamu kye tuyita omubala gw'ekyoto omubala gw'ekyoto ogamba kutya omubala gwange gugamba kutya obuwangwa bwange mwenaayita fuuka omwana eyeegombesa ntuuke ku buwanguzi tuddemu obuwangwa bwange mwenaayita fuuka omwana eyeegombesa ntuuke ku buwanguzi mu buwangwa mwe tugenda okuyita tutuuke ku ki ku buwanguzi ensonga oli munyankole oli mugisu oli musoga oli mutoolo oli mukyoli obuwangwa lyeggwanga ensi etalina buwangwa bwayo ensi tesobola kukula kubanga abantu buli omu asigala yeeyisanga bakola ki abantu tebaba na mpisa abantu tebaba na kwagaliza abantu tebabeera na mbeera yakutiirira bannaabwe buli omu kyagala kyakola ki kale nolwensonga muwe obuwangwa bwaffe kiki obuwangwa bwaffe ekitiibwa kakati mu kyoto kino tulinamu si kyabuntu biki bye mulabeeko eyo ekyabwe gye muvudde bye mulaba nga si byabuntu abantu bye bakola brown omuzungu si kyabuntu omuntu okusumagirira mu lujjudde lw'abantu kubanga omuntu yenna alina wasumagira oba weyeebaka omubiri buli kimu kita aba tamanyi nakifa ku nsi kale waletegendereza ayinza okwonoona embeera ate ng'ali mu lujjudde naswala omu nali mu takisi nanjira amalusu saati yange enjiro ngamusajja gwe toyaziza mama toyaze sikyabuntu okusumagira ki naye sebo tulo nga tetunakuluma n'abaweesi tusumagirawo nga musumagira ne mu kiraasi nze ziwa Stevens sebo si kyabuntu omuntu okuyisiza omukka mu bantu olw'ensonga nti bw'anayisa omukka mu bantu ajja kubamalako emirembe mukkaki ambondi okusaidi esebo oyo ayinza obamalakoki emirembe natwake ate nga kyandibadde kisaana waakiri n'asooka neyeetegulamukko n'oluvannyuma n'amala n'akomawo waliwo okubanga yalidde ku museenene kale toyazege sebo omwami ziwa kakati tugende sebo wanakyo tugamba erinnya Kalungi Frederick Munabudu si kyabuntu omuntu okuba ku ssimu n'aleekaana nnyo amalako bangi emirembe wati omuntu aba ayogera nga buli omu agamba bannaye naye ayagala okumanya byayogera watu si kyabuntu ninako gwe nawulira nga ayogera kakati mama gundi sente zinakuwadde zimala bimu obusozi buzikozesa mutya ali mu takisi bannaye n'ebyama byawakabye kale tweyanziza ebidyo okulekana muki kakati mu kyoto kino twateeseteese
nga tulinamu engeri ensonge bani abagenda otutuukiriramu ku ngero ani alina ku lugero olusonge nya ngeri abagenda otuye ku lugero olusonge mpulire omwana wa masatemist oba amanyi Erinnya nze Nabumba Ann Precious. Oluganda nkovu teruggwa ku mubiri. Yes. Lutegeeza nti abooluganda ne wabaawo okusobagana wakati waabwe tekijjawo kiri nti baluganda ekiyawukana ku mikwano. Yes, tusigala tuli kiki okusobagana kyabuntu kusobagana ki abooluganda tusigale nga tukola ki nga tuli wa mukale tweyanza munnaffe ani ampayo olugero Erinnya nze Mumbejje wano. Ensawo ya mukulu wo tekuterekera. Kino kitegeeza nti lutegeeza nti abooluganda baba beddiŋŋanwako buli omu aba ayagala abeere n'ekikye awo wamanyira nti akinako obwannannyini obutuufu. Kituufu. Teyaziza mukwano. Ompa olugero ani nyawo olugero Amannya gange nze omulongo babiri Mafa. Wambwa ayigira agagenda aga mukama we. Embwa we begenda okuyiga eyiga agage egayiga eyigagaayo egatwalira mukama we ng'ekimanye mukama we egenda gawo egenda muwa. Mu nsi eno yaffe eya bulijjo omuntu waba akolera omuntu omulala akimanya ajja mukolera omulimu ogwo wafuna sente n'azitwalira mukama we ajja kujja amuweeko naye. So sikolera buki? So sikolera bwire tweyazike. Kakati ekyoto kino twateeseteese lunaku lwa baki? Lunaku lwa baddadi, lunaku lwa baswiti taata. Njagala kumanya taata wammwe wamugasa atya mu bulamu bwomwe? Taata nga ajja kuza olunaku lwe nyawe jangu ompeeyo. Erinnya nze Namukose Mirembe Faith. Nze ndi musanyufu nze ng'omwana omuwala kubanga taata wange afubye okunsomesa era bataata bafubye somesa abaana abawala mulembe guno ekitaaliwo edda basoosowazanga nnyo abaana abalenzi bafumbirwanga bufumbiro omwana ajja fumbirwa jagende wa bbaawe naye nze ndi musanyufu kubanga bafubye tusomesa. Kati mulina abapresidenti mu Tanzania baminisita tweyanziza munaye we bali kusiima taata. Nyamu Erinnya nze Natunda Shamsa Zuena. Nze taata owange simutegeera simufuna n'embeera ze sizimanyi. Atya mumanyi nti taata wange naye enneeyisa gy'atuyisizaako ng'abaana be tetusanyusa. Ye muntu gw'osobola okubira essimu n'omugamba naye dadi ku lw'omukaaga lwe lunaku lwaffe lumulina otukyalira n'agamba kandabe ne lutuuka n'omukubira n'agamba nina byenkola ndi ku mulimu olulala n'olulala terulituuka ate ekitatusanyusa ffe kituluma. Kikuluma maama nkulaba ennaku kamaama taata wanatugunda munnaffe omwana muwe ku budde nga kusasula fiizi nga wetuja wetulize eyo vaayo omuntu ekyo olunza munnange omwana sente olufulyo ziwaayo ne munaye jangu omulabika omukyalo. Erinnya nze Kalemba Fred. Kalemba Fred. Nebaza taata wange kubanga asobodde okumanyisa engeri gye bafunamu ensimbi. Ogenda okulunda ebisolo atukubiriza tugende tukolere wamu. Bisolo ekibi mulundu? Ente, mbuzi, embizi. Tweyanza munaye taata mule webale okuyigiriza omwana emirimu. Nyamu Erinnya nze Nalukwago Shanta Esther. Nze ndi musanyufu kubanga taata owange afaayo nnyo okulaba nga ndi musanyufu obudde bwonna era mpa buli kyenjagala okugeza nga wemusaba oba like ekintu kyensinga okwagala kyonna kyonna akimpa kubanga ayagala mbeere musanyufu. Kubanga ayagala mbeere kyova wasibe n'akaviiri yakuwa n'essente olusibe. Bale ekirungi nnyo omuzadde okuwa omwana we kintu kyakola ki? Kyali kibanga gamba dadi munnange mukasi yavaamu naye yampanga kyenkola ki? Kyenali njagala. Anyamula atuwayo. Nate erinnya eryange nze Nabumba Ann Precious. Nze taata wange simutegeera. Taata akulembeza nnyo emirimu gye okusinga ffe abaana be. Okugeza taata agenda ssaawa 12 muba muteebase mugendo zuuka nga taata yagenze dda tomulabyeko
akomawo era kiro nga mwebase tafaayo oba wemuli oba temuliiwo agenda mu buliri gera naye yeebaka ekyo mubuuzeko taata lwaki ogulira nnyo ate noddaliiti naffe kituluma kubanga tetufuna budde kunyumyako naye bambi kala erinnya eryange nze Kawere Jonathan Mugagga ddala oli mugagga ekooti luuba oli mugagga kale nze taata wange kyemwebazaako era kyemwagalako kunshopingira buli kyemba musa abasinga nze bangamba nga baddayo kusomero sometimes oba tajja na requirements abatata bwe babagamba vidi tuleeta mujja bisangayo genda n'ebyo nenze owange mwebaza era kyemwagalako owange yampanga kota ya sukaali tamunamba tweyanziza taata akola obuvunanyizibwa bwatyo nakutwalako ne mushopinga kale tweyanziza olina kyotoli mukwano taata erinnya lyange nze naaba inspection nze ekinnuma era ekinyiiza nze taata wange kyasobola kunjigiriza kika kyaffe nze nkoma kumanya taata wange azaala jajja wange azaala taata na linnya lyange na linnya lya mama wange naye simanyi mubala simanya biki negomba nyingi naye tatwala budde ati yatwala budde kubituyigiriza ffe ng'abaana be tweyanziza munankyala nabawezi taata wa nabawezi owulidde omwana ajula ekintu ky'okumutwala mu bajjajja temukola namukumanyagana bagenda naye tafaayo tutwala tabatwala bannange oguno omusango gwa nagomola mu Buganda wano era gwe mwesibeko nga taata okumanyagana atwala ntegeera ebifa mu kika kati singa ava mu nsi nate Kalungi Frederick naye nze kyesiri musanyufu na taata wange tatuwadde mukisa kumanya byabuwangwa baffe nannono naye banga bategese tugamba empiira gy'amasaza obwakabaka bwetutegeka naye sitiibo busobola okutula mu ddiro nga munyumya ku mane asino bino talina kyabimanyiiko naye kuba kumanyaganya bwe tabimanyi taata wa Kalungi anywera mali waseno muliro kyokunyesa z'ebuddu gyova erisamba nno olwaleero luno kale tweyaziike abaana baffe aba Mount St. Henry's High School ki Mukono olunaku lwa bataata nga bajaguza bataata muwulidde abaana bano balina okusomozebwa okw'amaanyi abaana bano balina ebibanyigiriza ng'abaana so tufube okulaba nga abaana bano tubawa ebirungi naye ate ku birungi ebyo tubatambulizeeko amaaso n'ebigenderako kakati njagala kumanya ngamba njagala basiibula njagala basiibula njagala babuuza muwanya ebikoko waki njagala babuuza nina omuti gwange gulina amatabi 10 n'ameka 10 n'ameka amatabi 12 gulina ebibala 4 amatabi 12 gassa ebibala 4 gassa ebibala meka ebibala 4 bibeeramu ensigo 7 buli kibala abaffe omuti ogwo mutiki omuti ogwo mutiki omuti ogwo gwe omwaka gulimu emyezi 12 buli mwezi mulimu weeks 7 buli mwezi mulimu weeks 4 buli wiiki erimu ennaku 7 kana kano kabbi bakubirenga abaana baffe aba Mount St. Henry's taata jangu obeeka ebigo byogamba abantu neyanziza nnyo ssebo omuseesa w'ekyoto bannaffe abali eyabawuliriza Kyabassa erinnya nze musomesa Kabuye Farouk nsomesa ku Mount St. Henry's High School Mukono nze nkulembedde abaana bano okujja ku kyoto okuyiga ate n'okusomesa ekyamazima kiri nti abaana basomesezza ate nga n'okuyiga bayize nabwekityo nga bwe tuli nti tuli ku mulamwa guno tuli ku lunaku luno olulungi olunaku lw'abataata bataata abali eyo obubaka abaana babubawadde ekyamazima kiri nti abaana si basanyufu abamu ate abalala ne babeera abasanyufu bataata abali eyo nga mukola kyemuteekeddwa okukola ekibasuubirwamu tubeebaza ne sekwebaza yenna nti mwebali nnyo mwebalire ddala ate bataata abatatutte buvunaanyizibwa abaana balaajanye
mubayambe basobole okufuna ebyo byonna bye bateekeddwa okufuna. Mukama wange kkiriza neebaze abakulu aba Mount St. Henry's High School Mukono olw'okutuwa omukisa okujja okukyalako ku leediyo yaffe n'okusomesa. Beebale nnyo bannaffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kkiriza taata ntumireko. Ntumira maama omukyala Nansubuga Masituula Lule ebugoye Butambala n'abatuuze b'okumutala bugoye Butambala mwenna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale n'okunjagala. Ssebo ntumira ne mukyala wange, nkyali nno mugole. Ntumira mukyala wange, mukyala Nattabi Nuriyat Kabuye, omukyala ow'ennyonyi. Weebale nnyo, weebalire ddala okunjagala, n'abaana abasomesa ba Mount St. Henry's High School Mukono n'abakulu mwenna sibeerabidde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yes, tuyanzege ndabira mukyala Topista Nakalembe editicha omuntu walizo omulimu gwakoze ki okukiriza abavuka wano okufuluma. Kale tuyanza bannaffe mwebale nnyo mukoze. Njagala babuulira olugero lugamba nti akwatulira akira akola ki? Akira akugeya. Akwatulira akola ki? Akira akugeya. Omuntu wajja gy'oli n'akubuulira amazima nti kino kyokoze kiki? Tumutwala nti mubi. Otegedde okusinga ono agenda ebweru n'akukola ki? Omuyina omuze nti oli wajja n'akubuulira ekituufu ate olaba ki? Olaba bubi. Kale n'ebigambo ebyo nsaba mutee bulungi, mweyise bulungi, musome ffenna tuyite Ssaabasajja Kabaka awangale. Ssaabasajja Kabaka awangale. Kale mwerama.